السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. أما تينا مجب واجتب الله جل وعلا سببين جل نيمين بديم بك محمد صلى الله عليه وسلم وغنى نغابي بتيوة مرمى قلنا فقنا كويرا نغطولا وكو الإيمان بالملائكة وكو كيريزا ملائكة زو اجتب الله جل وعلا ومرمى قلوا عليه وكو كيريزا ملائكة زو اجتب الله جل وعلا تتجيزا تو كيزم ya malaika chichi era chitegeza choku kiriza malaika zo wechi wallahu jalla wala era ze zirwezo malaika ezimu allah zebera nga tubulira ko icho kira dalabe bitiwa al malaika malaika ezo bitonde bigulumivu bitonde bya amani wechi wallahu jalla wala biranga bitonda nga byo bitulaba nga fete tubidaba era ngo wechi wa allah biranga bitonda nga bijja mu kitangala na biranga biwa ebitende bya waguru mu bitende ebyo yabitonda Allah jalla ala malaika ezo nga tezimu jemera nga zikola buli kimu obwekitibwa Allah jalla waala ziyabeera nga aziragira tezimu jemera obwekitibwa Allah jalla waala era okukkiriza malaika omuntu ayinza kukkiriza atya malaika z'obwekitibwa Allah jalla waala ekisookera ddala al imaanu biwujudihim oteekeddwa okubeera ng'okkiriza nti malaika z'obwekitibwa Allah jalla waala gye ziri nankwadde toziraba oteekeddwa okukkiriza nti gye ziri ensonga eyokubiri oteekeddwa okubeera ng'okkiriza mu bitendo allah byeyatenda nazo malayika ezo n'okkiriza mu mannya allah ge yatubuulira malayika ezo amannya allah ina malayika ze yabeera ng'atubuulira nti malayika tujibriil malayika bweti oteekeddwa okubeera nga zonna okkiriza mu mannya ago allah ge yatubuulira malayika jibriil gyeri ekirala oteekeddwa okubeera ng'okkiriza nti malayika ezo allahu jalla waala owekitiibwa allah talina kyeyaziwa mu mbeera y'okuzisinza teziyinayo kitendo kya kusinzibwa tetuzisinza era sizeziddukanya ensi eno yaani kyentegeeza mu ekyo ebitiibwa malayika ezo tezisinzibwa era tezirinayo kitendo kyonna mu bitendo by'okubeera nga zireera abantu nga bw'ogamba nti allah omulezi w'ebitonde ekyo kyeyawulidde allah tekiri ku malayika zo owekitiibwa allahu jalla waala nabwe kitaba ebitiibwa zmalayika z'owekitiibwa allahu jalla waala ezimu ku zo ze zino ayitibwa jibriil alaihi ssalaam malayika w'ekitiibwa allah ayitibwa jibriil allah yabeera nga agiwa obuvunanyizibwa bw'okubeera nga etuusa obubaka ku bannabbi be n'abo abantu allah babeera ayagadde malayika endala mwezo malayika allah ze yabeera nga atonda ye malayika eyitibwa mikaili malayika allah yabeera nga agiwa obuvunanyizibwa bw'okubeera nga etonyesa enkuba n'ebimera malayika endala mwezo malayika allah zeyabeera nga atonda ye malayika eyitibwa israfil era nga ye malayika owekitiibwa allahu jalla waala yabeera nga agiwa obuvunanyizibwa bw'okufuuwa eŋŋombe senga allah naaba azinzeeko ensi eno malayika egenda kubeera nga efuuwa eŋŋombe tujja kubeera nga tutunuulira mu maaso eyo eŋŋombe za mirundi emeka malayika zeenaafuuwa era buli ŋŋombe enaaba etegeeza ki insha allah mu malayika endala allah zeyabeera nga atonda mu malayika eyitibwa malakul maut malayika eyokufa allahu jalla abeera nga agitonda ng'omulimu gwayo okubeera nga esokoola emyoyo gy'abantu ejja emyoyo gy'abantu mibiri gyabwe omuntu n'abeera ng'afa mu malayika endala owekitiibwa allahu jalla zeyabeera nga atonda mwemuli malayika eyitibwa malik malayika eyitibwa malik owekitiibwa allah abeera nga agitonda n'agyobuvunanyizibwa bw'okubeera nga ekuuma omuliro ne malayika endala mulimu malayika eyitibwa ridwan owekitiibwa allah abeera nga agitonda okubeera nga ekuuma ejjana nembeera mu malayika endala nga allahu jalla yazitonda n'aziwa obuvunanyizibwa bw'okubeera nga zirabirira omwana omuto ali mu lubuto lwa maama we nga tannazaalibwa ne zibeera nga allah azisindika ne zimuwandiikako riziki ye gy'anaafuna nga ze ku duniya ne zimuwandiikako obuwangaazi bwe bonna byonna ne ziwandiika ebintu ebyo nyobeerawo malayika owekitiibwa allahu jalla waala yabeera ng'atonda n'aziteeka ku baana adamu nga ziwandiika buli kimu kyakola nga ziwandiika buli kamu kaakola buli kimu kyayogera tezikuvaako buli wodda we zidda newabeerawo ne malayika z'owekitiibwa allahu jalla waala zeyabeera nga atonda nga zo n'aziwa obuvunanyizibwa bw'okubeera nga zibuuza omwana adamu mu kabuli senga omwana adamu ajjuluka n'ava mu bulamu buno obw'edduniya ne bamuziika malayika ezo allahu jalla azisindika ne zikubuuza ebibuuzo bye zikubuuza tujja kubeera nga tubiraba mu maaso eyo biidinillah naye nga ezo malayika zonna newankubadde toziraba oteekeddwa okukkiriza nti gye ziri
n'amannya ago Allah ge yatubulira kwezo malaika ezimu zetumanyiko era nga nyingi nnyo tetumanyi muwendo gwazo okujja kwa Allah nyini kuzitonda Allah yamanyi omuwendo gwa malaika ezo yazimanyi nti ziri bweziti fe tetuzimanyi naye yatubulirako ezimu kati ezo yatubulirako tutekeddwa okubeera nga tukkiriza nti gye ziri n'amannya ge yatugamba era Allah teyaziwaayo lukisaru nara kubeera nga tuzisinza tetuzisinza tusinza Allahu jalla waala nabyo bitonde bya Allah nabyo bimusinza Allahu jalla waala nabyo kitabe bitiibwa zezizimu ku malaika Allah zeyatonda era omwana damu okukkiriza nti malaika za Allah gyeziri ateekeddwa okukkiriza nti okukkiriza malaika z'ekitiibwa Allah oteekeddwa okukkiriza nti gyeziri Allah yazitonda n'okkiriza mu ebyo bitendo Allah bye yazitenda nazo n'amannya Allah ge yaziyita n'okubeera nga omanya emirimu egyo Allah zeyabeeranga awa malaika ezo wahada assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.